Mwanga baba tuse mu bondi yatugamba ekintu eki you have to know the parking. Yes. You know kumanya parking. Vitizi te parking awagenda tuleera. Mukulu sibwa kiri? Vitizi te parking awagenda ki? Kati botu kabana bali manya parking. Ate botuka omunonga wa parking zo weyagala mukube ekikolo mugamba I love. Badembe okuwanyisa gano. Ate mukulu genda ngochakala. Genda ngochakala botuka wali omusajja omuganda yenna. N'omuganda agamba botafukamira amazito gajjayo. Muluzi lwa nkoma. Ayo musoga nakoba nti omukwano gumenamena ayi gumenamena keke. Lumbe eri abana badadi sector. Sereba we. Bawengera basaba ne banyamu. Lumba. Leba balo abalubye. Uyo. Hanna daba kikino. Mwe. Ba. Nedindako. Naye mabulire. Namba 2 okuva wansi atomedde. Anamalako kati. Aganze. Owagenze n'atomera. Nagamba Allahu Akbar. Nyabo. Kalikola boti. Namba 2 okuva wansi gwe wekka. Munno mukwate kasitukewo. Gwe wekka. Namba 2 okuva wansi. Okuva eri. Mukwate kasitukewo. Laba. Amusobola nno sebo. Situla ekintu kyo. Gwe towalula buwaluzi. Towalula buwaluzi situla omuntu. Kai no gala musitukewo fasitukewo. Nawe mwena musitukewo. Mwena musitukewo. Wow. Ono ng'omulese wansi mwana wattu muyambe kafe. Wamwepikidde ate kati omuleseewo. Basi kalikola boti njabasaba mukulu gwasooka eno gwokulembera asooka. Bawerekere bakomaawo. Omuwerekereko bw'aba agenda nga gwokoma weeno. Bijje tuwe vibe erimu. Wanika. Kati abalala mukube ebifaananyi muweereze ku WhatsApp z'abakyala abaabo. Mukulu totamaka. Tubakubireko engalo basebo ne bannyabo. Komaawo mukulu gwogende. Oli wakati mu mukolo ne Biz Technologies.